Voilà, you're missing there. No, no, no. You're not the Nancone. I don't want to go to Nancone. I'm going to miss the Jolese. What missing? Missing a good. No, what was that? Where can is the Molly? Where can is the Molly? Okomya kubera wano. Ndijomba misingera singa nakoma oda. Naye bintu bya mzee. Toma yinto mzee yali atugalira. Singa no singa. Naba wano nga ngenze nkoma woni twade mu lockdown. Coronavirus to be man. Ada yo munange wano tucha inawo chifo enju ngundi nziju. Abadatia. Enyumba yali. Nga sinawo chifo ndia. Tachiri yo. Nge juletia. Enza kujira nga brigita talimu. Echo techi soboka. Enju. Techi soboka. Chifocho. Techi soboka. Mpozi ngato ya gana tugende wala ati. Haa tugende. Mbade nonzele wa musanyu. Gasagala tusike muguwa. Mbade nonzele mkwata. Kuna ngonsanze musanyu. Ah ah. Mbade manyoli musanyu na ngenzo lava ati. Ah ni musanyu na yeo chukwata gana neo kubela wa. Enju ya juna tosha ina. Ati mbongova. Olongova. Kasi to chutege. Dato ya gala nchi gambe. Ya. Na emanyidua. Ongova wafi. One Muganda one. What do you want? One talk was his hour was Nani. Then Neseka. Touch my toy Mokazi because so get it to Mulala. Hey, I can't come away at the coin number Kakusibi one. I've got the Vazala along when you ever go over. But what's all the good way? Baba, that's all the Kugova. Muchala Terera. Natera. Muchala Terera. Tell a little what you are doing. Natera. Look at that, Kubeza. When now in Ness Ozimba got a new Muriango Ringa Mugu. Eh, Cambero Mugu. Eh, Sina Gendaga. Look at me, Ganya, be a minute to cause a force. Muraga. Cause a force in Jisovola. Caricati Vayon Pitel. Vayon Pitel. Muraga. Vayon. Yenda Munyumba. Vayon Pitel. Enju ya jula, kwa atachimaini ya jula. Boli gita? Ama wana. Misa insokula. Umakari, soko mpene kuhaga. Bumbu, mwana. Mbubu, mbubulanganye. Ndoli otia. Ndimunzi. Lockdown ya kunyirisa. Mbadende vya akavi. Mbadende vya akavi. Amanyi. Vaye na hawe. Chirabi. Chona chizi mbagati na wano. Ndoli otia. Obla mbluji, sina tabu. Baba de agala kola ati anyumya. Oliyo ndi bulunji. Obulamu. Obulamu bulunji. Ombuse ko nyoba nange. Nange yo nga kumisinga ndi wano. Tatenjo. Yoyo na ye tatu tutama. Ndiro chongoma. Ah. Tatu tutama abantu bakule baba banyumya mo baba mukaspe. Bino bintu bya family. Nendo za lockdown ya oyisem tokenda kudamula bika. Ngana we nino labika. Kati nyizo obutajja wale ngolo nabira wa. Njagala kuogera munawo. Si. Chichi, njagala kuogera munawo. Amma yangu wayo. Chichi, ongobye. Tengo kugobera chi. Ah, obudde buli wenyingiro nkomyawo mesinde. Mpereza nebyange ngende. Atugenda. Tugenda. Akaze ko muganda onange. Londa ko. Ina yo chokole bintu we. Nonsukuma. Chokole bintu kene na omuntu misiza bubi nawe yokana mukole misiza bubi yambisiza bubi omana ja kumpa bile wabazeyi bazeyi bange bakana kwe mbunochi aje kuma na muisa bubi one waka
Goa wasaba mugamba jatuli nyiriri. Bwana watu sogenda jagenda. Akunyonyo babade. Akunyewo mupati tu. Nali manyi muonye buli joni nemirembe jange. Ajagenda. Idi. Alero ni dero ni nokutegera diri wagenda. Aja kugenda. Idi. Ajagenda. Katake nakuna muna kumpa adaka. Ola anta abade tampa kativu. Engeri jonsu kumiemu wanu na ya yochidako ya gendo kudu. Taja bikura nsonyua. Ngo bikoza kulaba kwa. Nsonyua sija mukiza kumanyira. Nsonyua kuhuechi. Nsonyua. Taja kudamu. Taja kudamu. Tasobola na bikura. Sija mukiza bikura masoga ima anda. Wabi nkola mnienda kumuvira. Wabu muwasa mwona yunga manye. Simanya mukazi uo. Kamfune plan. Brigita. Wanji. Soko je. Kale. Sija na pira uwa. Wanje. Mama Angel. Unja gazati. Nakano wajariru dao. Urasita nako mao. Alazewa. Nakano wajokufa na mugizu wabu huunga lulie. Lita nila kutuka. Hali kuchi. Nangi wama sinakala wako baidhao. Kakati kama kutumeko. Waluo mwana wanatunda. Ya inaka duka. Ya ati. Soko gende. Nga wakile woti. Nga waka. Weta woti. Tuka wo. Ola woba nakano wajachari wu. Tuka ola ve. Kari neno kati oyoke. Yata niso kumutu makukubo na rayo. No tuka ola ve. Saka na nzebi akuntu matumebe bitaina pulani. Mamu njio nisonyua. Nse nabivudeko. Nisonyua. Haa muganda wa nsinga kati muna. Ani kasike nakuda muku niza kumanyo. Nisonyua chie uko zensu nwanchi. Koze mubu sungu uro kumana wadomu nisa wubu. Nisonyua. Ina hiyo gela kona ya mugani tandeta koka tiki. Abeno. Hello. So, jebaliko. Kari nya. Nao jebaliko nya. Kari. Nino mwala gweno nya. Mwala? Hey. Mwala aji. Nakano aji. Ngamba kanaka kozi keri edi wa guru. Akobo vi. Baka tumye dawa neno, si kala wabali mkunzi jakubi yangi ati bampita mbunno ziye kanono. Tona kala bako. Kwa wani, sinaba. Kufo ina kiri duono, wida ndi kuwa customer haba angi. Kachofa kariru dawa. Sinaba. Sinaba. Na ya wawai. Ogambotia. Jendi. Mujibale. Kaya. Namwe mujibale. Akabuli di. Suma ina uva mangi. Jemba na eva nangi. Sente ngo ina nyingi bulala. Obala ku sente. Ndi wana balancinga bitabo. Nkulava, nkulava. Kwagama mwe lockdown te yakunyiga. Ngatunyigete msaji yaba mu kisenye, msaji atulese emigo bwana bukubempi. Wa lockdown te inache yakola. Taina che yakola. Sia. We no myansa. Myansa bichine singa gwa bala sente. Laba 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 sente. Laba. Wa laba wali sente zamo. Panai, kakati, omchala adiwa. Omchala wa, mbira obo omu wa no. Obera weka. Weka nga bunda babuwe. Kaitoti yao. Toti yao. Ndo muntu. Kwa gambo ukula weka. Bunda babuwe. So ina mchala. Yadabali sete zengote. Nefo mbira, ngolola. Sina buzibu. Na wafo mbire mmele. Ebulu nje nyo. Kwa manye mmele yomchala nga ya jifumbi ya buwe oma. Agwa George gezeko. Gwa jio kumbulira. Emele ngo mkazi ya jifumbie uoma. Ebi mtu abisingo wabi gonzeza wabano mkazi. Okugezo kwa zango kwa kufumba, kwa zabi intu. Kalo mtu obuto notono uko. Nangati kwa nango damu fumbira onga we fumbira. Mwendi ya gara andifu na. Kale. Kale na yeye, nga nene obunga bunku tebula, soko njeko kwa nukubunga. Anida, kankuwe jisimu ula. Awoka, awoka. Nina ibeda mu. Chichi. Kati wampeki simula nsimulo buunga. We nongo sea. Kati nele ongo santi anga gomsaja uri. We nongo simula. Nena weleka sia. Kuzo gani toina mchala? Sidina gula, ina gula biyo. Kwa mai insonga ashi toina mchala. No mtu nakugama nkubako bukubi buunga newekoza. Kale kale tubireke. Wabula nakano ajiwa jamugambi. Tadamu kwele taleta wano. Kubanga anu wali wo njini wo.
wano waliwo mukazi alina okubaawo sajja kikulu kwebuza magezi nja mugamba kanwaji bamunoonyeza eno wange nzi nkulongoosi kisimula kikyo nkuyambye nanyo ndeka hello ate okomyewo nkomyewo manyi nvudde wano nga sitegedde linnya lyo Enya lya nyeze se kizivu. Babita se kizivu. Se kizivu. Kale. Kale. Kati nga tomboziza lyange. Kye gwani mwola. Toyagala. Nze Brigitta. Brigitta. Brigitta mbere di waggulu wa mami Sekatawa. Mami Sekatawa omuwulira. Ewava ono omuwala gw'onoonya. Mwaga makajova. Ndi sister we. Nkulabye. Tufanagana. Mfanana muko wana. Kati oba neetaaga. Jendi. Kali. Kali. Naye? Kiki. Ndowooza wali mpadde ku namba y'essimu. Ati kiki. Anti kati tuyinza obeera nga tulina bye twetaaga waggulu eyo. Ng'ate tewali agenda binona kati nga olaba kali twakatumidde tekaliyo ate sagala kwewuba oba mu kkubo ojja kwamboka wali woka olugira ng'ojja oba wakutumye mu kiri ng'ojja nkupimira bini mali ng'ojja nga nkupimira nga naawe toka lubya nsonga kati okumpa obuwa ennamba y'essimu wano ne wali olomba nkuyiseeko nyo jasi okumpa ennamba y'essimu namba y'essimu ate naawe leka kale kwatyo teekamu ennamba just tewali nnyo kyamaanyi kigenda kukolebwawo just kukubira ku simu kugamba nti kisigenda kukubira kubira kale kantu katono nnyo naye nekakukaluubiriza ogambe yegwe Brigitta Brigitta kale kati mwamise kizivu kansoke njikubeko tulabe ye oyinza okuba munnaye ebintu byo simu yange eri munda mu nnyumba Kweri simya. Njiwulire evuga na singa sijira basoko jirete njirabe. Iri munda mu nyumba cha. Anti jirete guchi. Mama. Na yoni naje kulaga bulazi. Ndoza kate simu yango jirabe. Tojiraba kweri. Enambo jirabe bulungi. Kweri. Kweri simu yo kweri. Ha ushikoze bulungi. Kakati. Oyino kwebelera mu ye. Kuba namba yo jifunye. Oshitegedde. Ha? Kale bye bye. Ndaba. Mama. Njera kubira uno yagala ebintu ojja kujja. Otukumala ko mibintu. Ye mama. Banange mwami seji. Enkuba nga nnyingi. Banange. Ne nkuba enereeta abantu emisinde. Awe tongo bagobanya. Kati olongo bakuki. Olokuba olaba enkuba ekedde kati ky'ovongo babootyo. Ndaba n'obuwunga bwange bannange wabundesezza ebweru kirabe kisala kinene kya bwereere muntu nembeera mu nyumba eddakiika zonna zonna ze tubadde omwo nga tolina kyoswadde kukola empewo n'enfuyira omwo kirabe kasitawo nkweggamyeko enkuba kiyinza n'okuba tekikola nakukola muntu mukulu kubanna kubutaba na magezi tewebuuza magezi naawe n'otunuulira obadde awo empewo ekufuuwa obuwunga bwange enkuba bannange manya Brigitta ndise business yange ebweru yangu ogende bulirayo kati omwana aliwo nze musanze taliyo kyokka ntambudde nkooye ntambulidde bwerere enkuba enkubye ng'oluddeyo bulala enkuba nayo bali togiraba era mbadde nina okweggama weggamyewo neggamyeye wamma mise kizibu weggamyewa ebbanga lyonna enkuba lyetonyintiddemu ng'oli munda weggami kati obadde oyagala enkuba enkube maama enjo nze enkuba tesobola kunkuba nga nina wendabawe nsobola okwegama nene kyositegeere wamamisa kizibu abantu abagendayo bwe bagendayo balwayo nnyo ate tebakomawo si gwe abatuma nze nagamba tukyuse edduuka n'ogaana naye ogenze wamamisa kizibu wenyini si yoli omusajja omunene omuwanvu yoyo mbuyeggamye okufa nabeerayo mwabadde bbanga linene enkuba mwetonyedde mbumwamuse kizivu munda wawe ate beggamawo namwe temukisusa temukisusa nze neggamye munda enkuba etonyera nga nnoyingira mu nnyumba
Genda. Vuka kuba bayayi wa. Yade bitano byango birese.